Tubanirize mwena abagenda maso no kubanga mutulaba okugoberera byonna bye tubatera yo ku Kakos Facts 256. Banange mwebale okubanga mukola byonna bye mukola tusiima okulikinga okusharinga linki wamu n'okubanga mutegeeza abalala nti ebinyuma abiri ku chaneno. Lunaku olwaleero ndabye Gravity omutuju. Gravity ono bwe tujja tutunuulira engeri gy'azzenga yebeezaawo. Tuyinza okugamba hasola era bwe tuba twogera ku bantu abaakulira mu ghetto tuyinza okugamba obulamu bwe bufaanagana muko n'abo abantu ababa baakulira mu ghetto. Obulamu bwe azze yeezimba ng'omuntu nti yandibadde ategeera obuzibu bw'abantu abalala bonna bwe bayitamu. Era ensonga lwaki yavaayo n'akuba kali akayimba nti batujoze nnyo batujoze nnyo. Naye okutegeera kw'omuntu toyinza kuvaayo kugamba nti ojaji ng'omuntu kukutegeera kwe. Gravity avuddeyo ne kampeyini eno ey'okugamba abavubuka obuteekalakaasa, kubye n'oluyimba n'alukolera ne video okugezaako okwongera okutambuza enjiri ye. Abantu abatandika okukola ebintu bwe biti twongera okubeeraliikirira bwe tuba nga tuli mu mbeera ey'ebyobufuzi. Gravity omutuju tuyinza okulowooza nti abadde ku ludda oluvuganya gavumenti okusinziira ku nnyimba z'abadde ayimba, okusinziira ku Erias Lukwago gw'awabulira gw'afiirako gw'ayagala ennyo. Omuyimbi bw'avaayo n'alaga sayidi wabeerawo abantu abamukkiririzaamu. Kino tukireeta ne tukitunuulira nga omuntu asaddaaka kalya ye ng'omuntu nga Gravity. Kizibu nnyo okuvaayo kunnyonnyola nti nabadde noonya sente. Sente tezikutika, sente tezikoma, naye gwe ng'omuntu abantu bagenda kutandika kulowoozaako ki? Ffe bwe tukulaba ng'otandika okukola ebintu ebifaanaganako bwe bityo, tutunuulira sitole ya Ronald Mayinja gye yatandikira. Ronald Mayinja yatandika Peace for All, n'atandika manya biki ky'okukakana ng'agenze mu NRM. Gravity teweekweka era teweewuddisa. Bw'oba ng'osazeewo ng'ogenda mu NRM, vaayo kyatule nga Ronald Mayinja bwe yakikola. Obuteekalakasa siki ky'otegeeza. Wa abantu bwe baali badde balagira okulumizibwa ku mitima gyabwe nga ne constitution y'ekibawa okwekalakaasa kumanyiddwa mu mateeka. Wabula olina okwekalakaasa mu mirembe n'olukusa lukuweebwa ssemateeka. Era ne poliisi baagigamba nti omuntu alina obuyinza okwekalakaasa. Wabula emitendere gy'okuyitamu okwekalakaasa abantu gye batamanyi nti bwe mba ngenda kwekalakaasa nnyina kukola ntya? Sebo ssemateeka atukkiriza okwekalakaasa naye tutya? N'olwekyo Gravity ddayo osome constitution ojja kumanya nti okwekalakaasa mu constitution mwekuli. Ne poliisi ekimanyi nti omuntu alina okuweebwa obukuumi ng'alaga obutali bumativu. Kale nno katukusabira otambule ne sitole ye eyo obaolyawo olina kw'obala okweggya mu bwavu. Naye sente tekutika, wandibadde olowooza ku bulamu bwo obw'e maaso. Ekyo nga tukivuddeko, ndabye ku lukalala lw'abayimbi abalina project eya muzeeyi gwa Kimala era nga n'akasente kawera, abawandiisi b'ennyimba n'abantu abalala bangi. Olukalala nno mbadde njagala ndukulageko. Kuliko Spice Dana, Gravity Omutuju, Ziza Bafana, kuliko abayimbi Hassan Nduga, bayimbi bangi. Eno project tuyinza okugirowoozaako ng'aya Tubonga Naawe, lwakuba Tubonga Naawe baali mu luyimba lumu. Naye ngenza okutunuulira nga lisiti eriko abayimbi n'omuyimbi oluyimba lwagenda okuyimba ne sente zagenda okufuna nga sekinoomu. Mukama Katonda wange, kiki kye tuliko? Nzijukidde akayimba ka Ronald Mayinja nti anaagula ensi kuba tugitunda. Katunaatambuliranga mu kufuna sente, oli kasita afuna sente, ebirala nga bitambulirawo. Katusuubire mugenda kuyimba ennyimba gwe mulimo gwammwe, naye ekyokkola nga mukimanyi kubanga mu kalulu obeerayo weka. Bw'obanga olaba sente zisobola okubeezaawo mu myaka etaano n'obulamu bwo bwonna n'abazzukulu nga bwe banaaba babeerawo, osobola okusalawo sente ekutegerere kusinga amaanyi. Naye nze nandibadde ndowooza bannayuganda okubeera ne choice.